Are we on, Barbie? Yeah. Wait a little bit. Is it running? I want to make sure we're live. Are we finally on, Barbie? Yeah. Great. Kozi mbadde ndi mukwogera Luganda? Yes, sir. Yeah. Banange tusaba mu gume naffe. Ndowooza internet yaffe bakikyankalanya. Waliwo obunyonyi obwetoloola wano, ensonga lwaki mugiraba evaako neddako, evaako neddako. Naye lazima tugezaako okumakinga sure obubaka buno obubatuukako. So ne bwebange kutuka kutuka, tusaba mutusaasire. N'ekirala, producer wange mukyala Barbie Kyagulanyi, so olumu bwe bimutabukako alina okukwasaganya ebintu bingi. Tubasaba mubearinge naffe. Mbadde nkyabategeeza nga Mwami Museveni bwe yagaanira ddala okuyiga mu byafaayo n'ebyafaayo ebibye byennyini, naye byo yalemwa okubiyigamu. Mu kitabo kye bayita Mission to Freedom nga kyawandiikibwa Museveni yennyini ne banne mu myaka gy'ekinaana, yayogera bw'ati ng'annyonnyola bwe yali annyonnyola lwaki baakwata emmundu ne bagenda mu nsiko ne batandika olutalo. Olutalo olwo lwatta abantu abasukka mu kitundutundu ky'akakadde, abasukka 250,000. Naye bw'ati Mwami Museveni bwe yayogera, era nkootinga buli kigambo kye yayogera. Yagamba nti mwezi gwa Desemba omwaka gwa 1980 Bannayuganda baagenda mu kulonda. Twagenda okuwera mutuntu, twagenda okuwera mutuntu erya Desemba nga 11, kyali kyeyoleka lunye ti UPC n'Obote baali bawanguddwa, ate nga bawanguddwa bubi nnyo. Newankubadde waliwo okubba kungi, waliwo vulugu mungi eyali mu kuwandiisa abalonzi, eyali mu nomination y'abakandidati, vulugu mungi eyali mu kusala ebitundu oba boundaries z'okulonda, baali bawanguddwa. Era nga bwe twawangudde Mwami Museveni oluvannyuma lw'obuvuyo bwonna obubadde bugenda mu maaso. UPC yajjula okubuguutana oba panic. Paulo Muwanga yagenda maaso n'awamba obuyinza bw'akakiiko k'ebyokulonda ebiseera ebyo. Era olunaku olwaddako nga 12 Desemba omwaka gwa 1980 nga bakozesa obuyinza bwe baali bawambye ku radio ey'eggwanga, nga bakozesa amagye, nga bakozesa poliisi n'ebitongole byonna ebya gavumenti, era nga bayambibwako gavumenti ya Tanzania. Obote ne Muwanga baalangirira okuwamba gavumenti kwe baali bayita okuwangula obululu, nga Museveni bwe yakoze. Omulundi omulala akagulupu ak'abantu abatono abaali tebaagalibwa baddamu ne beefunvubiza ku Bannayuganda, era baali tebabalekedde chance ndala yonna okuggyako okukwata emmundu okugenda okulwanirira eddembe lyabwe eribaweebwa ssemateeka. Oyo ye Museveni bwe yayogera ng'ali ku myaka gyange. Oyo ye Museveni bwe yayogera mu myaka gy'ekinaana. Naye oluvannyuma lw'emyaka 40 twetoolodde ne tudda mu kifo kye kimu, era kati we tuli. Gwe bw'okwata bukwasi n'oggyawo amannya g'abali agaaliwo, n'oteekawo erya Museveni, n'oteekawo ery'Abakama n'abalala bonna be bakozesezza, ojja kulaba ng'ekifaananyi kye kimu. Mujjukira nti mu kampeyini mwonna mwonna Bannayuganda bangi, nakusingira ddala abawagizi baffe, nange kennyini ne bannaffe aba opposition, tuyise mu mbeera ey'okutulugunyizibwa. Bannayuganda bangi batemuddwa. Mujjukira nga 19 ne 18 omwezi gwa Novemba Batemula bannayuganda abasukka mu 100, newankubadde Mwami Museveni ye yagamba nti bannayuganda 54 be battibwa. Bano oluvannyuma Museveni yavaayo neyewaana nga bwe yabasse. Era Ssaabatemu gwe bayita Eri Tumwine yavaayo n'agamba basobola n'okutta abalala, n'agamba poliisi erina eddembe erina n'obuyinza okutemula bannayuganda. Yagamba mugonde, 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 comply, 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 oba si kyo n'ayimbawo akayimba ako. Eyo embeera gye tulimu, baganda bange. So batuuze bannange, nga bwe nabategeeza okuva mu ntandikwa, tukuno kulonda kwe tugenzemu si kwe kulonda okwa bulijjo. Eno bagiyita revolution oba enkyukakyuka sinziggu ng'egenda kuleetebwa mwe bannayuganda. Fe okwawukanako ne Mwami Museveni, tetuli batemu nga ye, tetukwata mundu era tetubakunga kwata mundu, naye tumanyi timulina amaanyi, mulina obuyinza obusobola okukyusa embeera yammwe. Tusobola okubakulembera, naye mwe mulina okusalawo nga bannayuganda. Tumaze okubategeeza nti tuwakanya ebyo byonna byonna bye bagamba nti bye byava mu kulonda, era tubakunga mwenna bannayuganda mwebiwakanye. Mubaddenga n'ensonga lwaki mulwanirira eddembe lyammwe, naye ate kati mulina ensonga ey'amaanyi. Obuwanguzi bwammwe bwabbiddwa, bwabbiddwa abantu abatono ab'olubatu. Era abo abantu bwe muba musazeewo, basebo ne bannyabo, abantu abo tebasobola kubafuga nga temukkiriza. Nze nga nkibagamba nti no one can make you a slave without your permission. Tewali asobola kufuula muddu nga tokkiriza. Olw'obumenyi bw'amateeka bwe bakoze, nze bansibidde waka, balowooza nze bannayuganda, naye tuli 45 miliyoni, basebo ne bannyabo, tuli 45 miliyoni. Era njagala obbakunga mwenna abali eyo, buli omu kyasobola okukola n'amagezi gasobola okuleeta agakozese. Mwenna muli bakulembeze. You are the generals and you are the soldiers. Kasita mubanga buli kyemukola kiri mu mateeka, kasita mubanga kyemukola kiri non-violent, eryo ddembe lyammwe. Nalabye abapoliisi bagamba nti aa, Bobi Wine okumuta ayina okusooka n'agamba abantu baleme kwekalakasa, n'agamba tagenda gamba abantu kwekalakasa. Abantu setaaga bagamba kwekalakasa, bakimanyi ti ddembe lyabwe okwekalakasa, naddala kasaba bange bekalakasa mu ddembe nga tebamenya mateeka. Ensonga endala, basebo ne bannyabo, gye babadde batubuuzaako eyo, bangi bannaffe beebuuza nti ki kye tugenda okuzzaako, tugenda genda mu kooti oba tetugenda mu kooti? Mbadde nfuna ebirowoozo bingi nnyo okuva mu bannaffe, kuba buli kyetukola kiva mu bantu bangi abakkiririza mugenda, abatakkiriziganya nakyakugenda mu kooti, nga batutegeeza nti okwo kuba kumala budde, kubanga abalamuzi bonna aba kooti enkulu bonna tewali asobola kuwakanya Mwami Museveni, bonna Mwami Museveni yabawa emirimu, bonna bakozi be, n'olwensonga eyo tebajja kusala mazima. Era ne batutegeeza ekyaliwo Dr Besigye bwe yagenda mu kooti n'ekyaliwo Amama Mbabazi bwe yagenda mu kooti, n'olwensonga eyo ne batugamba kiba kyakumala budde. Bwe tugenda mu kooti tubanga abalaze Mwami Museveni tutumuwadde sitampu eya legitimacy oba eyokugamba ti ne mu kooti tugenzeeyo. Naye ate wabaawo n'abalala nga bagamba nti ku bujulizi bwe tulina obungi, kikulu nnyo okubutwala ne tubuteeka mu kooti ekkirizibwa mu mateeka, newankubadde balina okubuusabuusa mu kooti eyo. Bagamba nti okubuusabuusa kwonna okubaddewo, ensi keekulabe, kuba kati ensi etunuulidde ensonga eno. Ensi bannange, engeri gyesobola kufuluma, bali mu kwebuuza mu bantu, naddala abantu ba bulijjo. Era basebo ne bannyabo, mu bbanga ttono tujja kujja tubategeeze kiki kyetugenda okuzzaako. Njagala okwogera nga maliriza ku bannanga bali mu makomera, omuli Nubian Lee, munywanyi wange, omuli producer Dan Magic, omuli Edi Mutwe, omuli Bobi Yanga, omuli Kyuma kya Yesu, omuli Kampala Lukman, omuli Coach Mude Ntambi, omuli Williams Nyanzi oba gwe bayita Mbogo, omuli Naja Sherif, personal assistant wange, Shuki wa Bobi, Rachel Akiki, Nansobe Savina, Namwanje Jamila, Semakula Hassan, Charlie Mpakeni onono nga yali mwana muto wa myaka 17, 18 yagiwereza mu kkomera, omuli Kivumbi Akireewo, Nyanzi Kadu Ismaili, Muzafaru Muwanga, Kivumbi Roger ono nga comedian wa Mighty Family, omuli baganda baffe bangi nnyo. Abakwatibwa ne basibibwa omuli Kyabagu Gesera, abangi gwe muyita Pimpa Productions, omuli Joyce oba Joy Strong, bonna bonna bano nga bali ku campaign team yaffe, naye nga babasiba mu kkomera babasiba mu kkomera ne babatwala ne mu kkooti y'amagye. Babakwata balinange nze tebanzigulako musango, naye bo babateekako musango gwa kubasanga na mmundu. Njagala n'okwogera ku mukoddomi wange ono nga Kizibwe wa Babi gwe bayita Lule David Bwanika, abangi gwe mumanyi nga Selector Devi, eyawambibwa neiba wange wano, yawambibwa ng'ebula ennaku 2 ogenda mu kulonda. Abasirikale bajja ne bamuwamba okuva ewuwe, ng'era okuva ku olwo tetuddangamu kumuwuliza, tetumanyi wa gye bamusibira. Naye bino byonna byonna basebo ne bannyabo bikolebwa olw'obutiitiizi. Mbajjukiza abaganda bange nti Museveni kyakoze yakikoze mu bumenyi bw'amateeka. Buvunaanyizibwa bwaffe ffenna Bannayuganda okulwanirira eddembe lyaffe, kasita tukikola nga tukiyita mu mateeka. N'olw'ensonga eyo mbategeeza nti tebinaggwa, wabula bitandika butandisi. Mwami Museveni afuba nnyo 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 okulaba nga baggalawo eno chapter, bagende mu maaso bagambe ebyo byaggwa, naye mbategeeza tebinaggwa, wabula bitandika butandisi. Njagala obbazaamu amaanyi mwenna mikwano gyange nti nze ndi mugumu, kubanga mmanyi nti mwebeereramu nga Bannayuganda. Ndi mugumu kuba mmanyi nti mwatuwa obwesige, naye njagala obbasaba nammwe yonna gye muli mwebeereremu. Njagala okubasaba mwagale ensi yammwe, ate musigale nga muli bagumu. Gye tukoma okunyigirizibwa, gye tugenda okukoma okunyumirwa obuwanguzi bwaffe. Mulimu gwa buli Munnayuganda okusitukiramu okuwanirira ssemateeka, mulimu gwa buli Munnayuganda okulwanirira eddembe lye, era nga ekiseera kye kino basebo ne bannyabo. Njagala nnyo okubeebaza olw'obuwagizi, okubeebaza olw'okuvaayo ne mulonda, ate ne mulonda enkyukakyuka. Njagala okwebaza bannange bwe twali twesimbyeyo olw'okwesowolayo ne beesimbawo, naye okusingira ddala olwa okuwakanya ebyo Mwami Museveni bye yali agezaako okukola. Nja kuba nfuba okukozesa buli mukisa okwogerako nammwe basebo ne bannyabo, naye musigale nga muli bagumu, musigale nga muli confident. Katonda ali naffe, amateeka agali naffe, n'okusingira ddala tumanyi nti Bannayuganda bali naffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala kumpuliriza. Njagala okubasaba mutufollowing ku Facebook, kuba kakati y'engeri yokka gye tusobola okuwuliziganya nammwe, kubanga bingi nnyo bye twagala obbagamba bye tumanyi bye batasobola kukkiriza kuyita ku mpewo za wano nga radio ne TV. Tujja kusala amagezi gonna okubanga tubatuukako basebo ne bannyabo. Musigale nga muli bagumu, twawangula obuwanguzi bwaffe. Mwami Museveni yeewaŋŋamya bwewaŋŋamya mweyo entebe, naye njagala obbategeeza nti mu bbanga eritali lya wala tugenda kufuna eddembe lyaffe ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Olutalo nga luwedde tuliyambala engule, tuliyambala engule, tuliyambala engule. Olutalo nga luwedde tuliyambala engule, tulivimba mu Uganda empya. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown in the new Uganda. People power, our power. Our power, people power. Thank you very much, ladies and gentlemen.